Bet Kawuda yafiridde nga yakyusa enzikiriza nga mulokole era abadde asabira ku St Mary's Church Lwerera mu Ggombolola y'e Nakalama. Olunaku lweggulo yaziikiddwa ku kyalo Bulanga mu Ggombolola y'e Namungalwe mu disitulikiti y'e Iganga. Banne babadde asaba n'ab'oku St Mary's Church Lwerera bazze mu bungi okumusabira ssaako okumuziika. Wabula kitaawe yakalambidde ng'ono abalokole batalina kumusabira nga babadde baagala okukola kubanga bawono yamuyita n'agaana okugendayo asobole okumumanyisa n'okukakasa nti ddala muwala we yakyusa eddiini. Bapita basoma naye yali mu nnyumba mukazi we n'omwana bwe baafiira ekiziyiro era yaddusibwa mu ddwaliro gy'akyali nakati. Kitegereke St Kawuda mu kusooka era ayitibwa Salima. Wano nno we bavudde kalumanywera. Abakazi bajja ye babazaala, nze bamaama baabwe najjo waabwe ye babazaala. Abafuna mu kibira. Ono agamba nti wano obutagenda wuwe kyali kikolwa kya kumujeemera. Tibandooka mu maka gange batwale muntu kumuziika nga nabo etabaala. Otegeere? Era kiba kituufu bajje baziika omuntu nze yenabeeta. Timuyide wange mweyandule mutwale omuntu waime ne baloba. Ate nze mbaire tibaidi kuba tibaidagano. Abooluganda ssaako ssekukkulu w'ekyalo baagezaawo okumutegeeza nga Kawuda bwe yali akyuka edda nga n'olwekyo yali mulekedde eddembe lyasobole mu nzikiriza gy'abaddemu. Naye nga buteerere. Obusiraamu tibwetantane butwala kukola ekyo ekyo ye yaloba. Teera titumusabira nti Katonda asaasira mu nsabe y'ekisiraamu. Kale abantu abendikirizaaye baziika omutwe era mutulwaitu nga tukiyiti kugwayira muli ekyaweereira. Kawuda mwayi nazze yalonda ki? Eddiini lye. Era eddiini eryo n'erisaana okumukolaku emikolo gikola ki? Egisembayo. Embeera bwe yakakanyadde kisimizi kyeyakoze kwe kukwata omulambo gwa muwala we wamu ne batabani be awatali kukkiriza gusabira kwonna ne bagutwala bagweziikire wakati mu kubeera nga muwala we bw'alina okuziikibwa ng'eddiini y'obusiraamu bw'eragira. Wabula mu kuziika waliwo abamu ku b'oluganda omwabadde abasajja n'abakazi abagambibwa okuba nti baalinnyiddwa ku bibayisa omuzimu gwa Kawuda abaatabuse nga baagala azikulwe asooke kusabirwa. Bino byonna wabula kisimizi taata w'omuwala tebyamuyigudde ttama. Abatuuze baliko bye boogedde. Emizimu gigemya kiriku biino kiri kukumula baganda be baanina. Emizimu gikoba ki? Emizimu giriko bamuziikule bamusaalire. Obuzibu obwigi baaba w'omugala alikwegaana keyegemesa nti omuko tamwidi. Aye baba mama wa Kawuda naalongo yali yakafa omwaka guno omwezi ogw'ekumi. Bwe yatuuka ku 40 baaba w'omugala omulenzi yaliko ati mukafiri yagula embuzi yamuwa. Omwana bw'aba ng'akuze n'akuba nti agire mu busiraamu oba agire mu bulokole omwana oyo wa ddembe okuba nga asinzikiza abantu bonna bonna ng'aba nga ayenze. Tekimanyiddwa oba nga bba w'omugenzi mukambwe anambika akasubi nadde engulu anaagenda wa kitaawe w'omuwala batanye ensonga.